Mama gawalagana munkola tuliba tutude tuligazimbiro busisira balijide mbona bona lwaki ntinebuza balijide mbonya bonyani waliwe bintu byekika bimpimpi byenjagala njatule nfune ne kubanyamba atenga bwentegerezo okusirika bannange si kulwanga nzikirire ekimugunyo ekisooka nkyogeza luggumuggumu bwe bakulu bange abo baafa mu ddiriŋŋana nga tebeebandibadde batuwagira mu nsonga zaffe mpozzi n'okuwabula ekika atenga bwentegereza emyaka giba mitono okubali abaakasukka obuvubuka ne nja okuleka golofa ewedda ate nga mpya semakula yafiira ku ggwanga muyombya mbuusabuusa bwe ntyo ntyo bayazikibwa eyambikira yamanya kyakufaako era kye yantegeeza nze kaakati njogeza lusajjasajja n'endongo ngisuuna lwakusakkula nga kyakulya balijidde namulabako mundeeba kwe twawayanga mpozzi bwe bugambo obusembayo mulamu yamuziikayo olwabuwaze n'abaana baffe songa wano mbulemeze mulira weyabeeranga kati tuli mu bbanja kumuggyayo n'ow'e Kenya tuli muteesaako tuliba tutudde mwab'ekika njagala muwulirizo obugambo bwange ng'era njagala tutuŋŋaane waliwo ebintu by'ekika bimpi nnyo bitufuukidde so gwe musingi gw'abalisigala ebyaliwo tubimanyi byayokebwa n'ebyali bibanja kaakati nno byegasse bannaffe ababirimu baalokoka eky'ennaku abamukono okulamaga ezira ku mwa bakitaffe tusigazzaawo babale tubeesige bali tuwabula mu biddiriŋŋana basenga tulibuuza Najjuma na Lweyiso kubanga be bakubiriza abaffe nno okuva edda lyonna alikkiriza alitweyuna yonna gye tuliba tukuŋŋaanidde yabange ndaba ku kiyimu abazze baganda bange mu myoyo njagala ntabagana bwe tuba tutiisa bannange tulima tukwanya kati mwe mulowooza ki ku musaayi gwaffe nze bwe mbanyumbiza ebifo ewange kati bizuukusa jjembe bitami okwebaka ngolokoka mu birooto ate omwana alogoota na misambwa nti gimutta nze ndoota maliba ga ntulege olusigango oba okusumikibwa oba obubugo wulira bwe nvugirirwa oba obugoma n'engalabi ng'ekubwa n'ewereekerwa ez'ensaasi kugambye ne nfuna ekiseera ekizibu si kyefuga ddaaki n'enninnyirira ogw'omuliro n'omwana alogoota n'abwe avaayo ekiro kugambye n'asaba muto w'enkanamu mu kiibi n'ajja n'akayimba akazito mwenkere bwenkulu esimanga eggalira kyokka n'akanyoomonyoomaako bwe ndikutta ndikwata mulala namunyanyimbe mbakuutira bwe nti lubaale yeeyogerera talimba ne bwe baba abalongo n'emizimu n'emisambwa gyonna n'amayimbi abaami ngalongala abakyala mwebale abaana ngalongalo n'abaami bwe gutyo agawalaggana munkoola tuliba tutudde tuligazimbira obusiisira agawalaggana munkoola tuliba tutudde tuligazimbira embuga yago balijidde mbonaabona lwaki nti neebuuza ye kyekyo ekituwa emmenta n'abaana okufunda ku nazaala tebayiga nnyo nga baabalala bakuna ddiguli emirimu tufunda ku nnanoonya nti gyabula n'oluusi kusiiba ku nguudo emmotoka tulinnyaza bannaffe nti baamala n'eggaali eya baasikiiri ekulema abakazi batandise twesamba n'oluusi empewo enkumu okuzingiza oyo nnyinimu oba jjembe enjagala liituyitemu nga tutudde oba lubaale enjagala yeerobozeemu kubanga omusajja gy'ali eyo atafenya era nze gwe mmanya omusajja emmekete kubanga yadduukirira abo abawabye n'okufulula abo abalogo wamma ggwe oli kitalo nkutenda gwe wamponya naganga tofenya
Wabulonda biranga walusimbi omukono yagonya kati olutamba ntakula Jiteno njagala kubanga Bwenjiita naddamula nayeddamu tuliba tutudde agawalagana mu nkola Tuli gazimbira obusiisira agawalagana mu nkola we tuliba tutudde tuli gazimbira embuga yago Olira gwe This is Matu TV TV omuntu wa wansi